kutamba tuenda nga tubanga kuyagala okubba naye olwokuba eri abajajjaffe twabireka ne tutabivule mwetinga abeeyita abakulu mu nnono muli wano mukola amatikkira mugenda mutambula eggwanga ebitabo by'ennono bibalimu okulanga mu nsi okubyagazisa abantu babisome mubirange mutambula amawanga ne South Africa mwakozeeyo obutuze ne mu America mugenda mutundeyo ebitabo babyagala ensi yaffe emanyibwe muganda wange litojo mugenda mu masabo g'abantu abantu bazimba embuga z'abajajjaabwe ng'omusimu omukulu gumulambise omuntu n'azimba essabo lye n'azimba enzimba ya lubo weewaabwe ku ttaka lyabwe lye baagula n'ateekako amayembe n'emisambwa n'atabaana nga jajjaawe n'asulira omuzimu gwenogyeryo olw'okuba oyina sente n'osindika abayaaye mugende mumukwate talina bbaluwa yaffe gw'ogenda kusamiza nsi yonna buli omu akkirizibwa okusamira empewo ze nga jajja bwamulambise omanye ekyo bajajja wange ono y'alina okuntabaaza mudde ku ki muleke kunoonya bunoonya sente mu lubaale munoonye sente nga bwemusomesa abantu bateeka ekirala abasawo kino jajja muto nze bino byennajja okukola weebale kujja nze sajja kulwanyisa basawo sajja kunyiigira basawo sajja kubanyooma ndi mwana ndi wansi wammwe mwansooka mu nnono ekyantuma bamweyana yampa emirimu emeka okuyimba nga nsomesa n'okujjanjaba ze nsukumeka era naŋŋamba bwottaka ekimu kitta ekirala kyokulaba byonna mbikola ki naye nze omulama gwe nasaba bamweyana ndi njagala nebasamize tubeeke n'ekizimbe n'obulaba ekyakakande nga kyabasamize omuntu ajje musaba nga taze kuloga taze kutta aze kufukuma byota asaba agende omuntu aze mu kanisa eyo musinzize eyo nga taze kuloga wadde okunaaba ekyogo ngaze kusinza katonda weasaba agende naye ffe abasamize bwe tufuna sente tubeera n'amaka 40 tubeera n'amaka 50 tuwasa abakazi 50 naye nga twandizimbyemu bizimbe ambye mwoyo musamize yansaba nkole ebibye neŋŋaana nze ndiseeka kubanga ayogera oluwalabu lwatamanyi yakwata kikwate omanye omuto gyamanyi enkuba gyekolaki yagambye nze ndiseeka seeka bwekize mu luganda kitegeeza muzeeyi kitegeeza buli muntu yenna omuwalabu ne bwoba toli musiraamu ng'oli mulokole oba mukatuliki naye ng'otuuse mu kitiibwa kyaki akuyita muzeeyi nga nange bwosobola okugamba muzeeyi ndugga muzeeyi bamweyala ekigambo seeka kitegeeza muzeeyi kuba muntu kitiibwa ekya muzeeyi kati yabadde yeewala muye seeka ngolo muwalabu naye muyige eddiini mmwe muyige eddiini muyige eddiini kyova olaba nze muzeeyi twasabanga fenna mabayibuli ogyekwasa nogamba saba lwaki nanoonya ennono saanyooma katonda kuba namanya katonda kirala yesu kirala muhammadi kirala n'amaisambwa kirala naye nawuliriza ne ŋŋamba lwaki nayimba oluyimba lw'omugugu bagamba yesu yafa ku lwaffe omuntu bwakweyimirira mu kkomera bweddamu n'ebbaye gwe basiba yesu waba yafa ku lwaffe lwaki ffe tufa yesu ne bagamba yasasula amabanja gaffe nze landerod abeera mumanja yesu yasasula amabanja n'ogera mu kkanisa n'osaba mwaka ku mwaka mu yesu yakusasulira amabanja ng'ebweke bintu wali mu bifulumya neŋŋamba nze sikiinambwagabinakweyita bakasiba nte nga siina mu gwawaka neŋŋamba nze okukeeranga ŋŋambe nti yeebazibwe yesu nga nasuze enjala kaneebazeemu mukama mbadde omukka gwenzisa kuba mmanya nkyassa nkyasobola okukola obulamu bwe bugagga ekyo ne nkivaako neŋŋamba yesu kyeki yesu yazaalibwa musoma ebitabo bigamba katonda tazaala era tazaalibwa ate bwe mumala nti yesu mwana wa katonda munkonfyuzinga ekyo nekivaako nemugamba nti alifa tazadde talizuukira bayibuli bweyogera si bwe kiri taata yesu yazaalaanye yazuukira kitegeeza teyazuukira kuba teyazaala teyeegattako mutegete bulungi omukatuliki n'akugamba
nti mugende muzaale mwale bayibuli bwegamba ate n'amala n'agamba faza teyegatte era ne sisita takolaki kati ate banazaala bate mwana kyebulaba nti lwaki masomesa bino sikuba bitabo njagala obategeeza nti ebitabo bino byawandiikibwa omulya mmere eyatusinga amagezi ne ssente napromotinga ekikyo ne kibuna ensi yonna fe bajjajjaffe batugamba nga totuula kusiga maama wajja kufa nga bakutaasa kabi nakujja tosekula kiro omusaza ajja kujja obisekula emisana bigonde oleme gwekubangalo teyera kiro omusaza ajja kujja obeere emisana lutukule ne bayibuli byebiranyu totanga toyendanga tobbanga gweoyagala okubba naye olw'okuba ebyabajjajjaffe twabireka ne tutabipromotinga abeeyita abakulu mu nnono muli wano mukola amatikkira mugenda mutambula eggwanga ebitabo by'ennono bibalimu okulanga mu nsi okubyagazisa abantu babisome mubirange mutambula amawanga ne south africa mwakozeeyo obutuuze ne mu amerika mugende mutundeyo ebitabo babyagala ensi yaffe emanyibwe muganda wange bitojo ennono bajjajja tebatugamba kubuulira bali mu mbuga kubuulira bali bweru wa ggwanga n'abali ebweru eyo abali mu makanisa bakomeweeka ennono tebatugamba nti mukyawe katonda mwabalokole n'abasiraamu abakatoliki mugenda mugamba nti fe olwokuba tuli mu nnono tetumanyi katonda ekyo mulimba abantu musobole bakyayisa ki emisambo n'amayembe n'emizimu bwobeesaba bakugamba sooka otye katonda ye mukama waffe fe lwaki twagala nnyo emisambwa ennimi twazimanya musaikale mwowerete basista bange bakuze wuyo wamuwerera muyite mubuuze enjo kitegeeza ki mu luganda ajja kugamba malayika kuba mwenna kyemumanyi naye nga malayika kigambo kya luwarabu n'oluswayiri si kya luganda omuwarabu n'omuswayiri enjo bakiyita malayika omutanzania akiyita majini enjo omulundi akiyita biteeko munyabananyabingi abanyankole mukiyita abacwezi abaganda kyetuyita emisambwa ekigambo enjo naye olw'okuba abasajja beevuula abamadiguli ne basoma biri batusomera bitutyamya tebakunnyonnyola naye nga enjo kitegeeza musambwa kitegeeza omusambwa yaani bayibuli egamba ti yesu bwe yatonda ensi katonda bwe yatonda ensi mu nnaku musanvu n'agimaliriza mu nnaku musanvu n'emunyumira yakola sitatimenti eri mu bayibuli n'egamba nti tukole omuntu mu kifaananyi kye bw'obeera wekka ogamba kankole naye olw'okuba baali bangi yagamba tukole yali ne baane nga yesu teyaliwo ne muhammadi yalina ekyo emyoyo emisambu egitazaalibwa ekyava mu ggulu negyana ku nsi negikkira ku nsozi bulamu n'agenda ettanda walusi n'agenda walusi bakka nakkire bakka bamwenya nakatereke wennema n'agenda ekalangala nakayima mubende kyogoolaba ne banadiini mwenna teri atagenda ku lusozi mulunayo ki nga yesu yali mu yudaaya lwaki temugenda mu buyudaaya kitegeeza ensozi gyakkirako amaanyi ga katonda kwe tufukamira ne twanguwa okutuma emyoyo egyo mumpulira bulungi obuyisiraamu buwango bw'abawarabu mwe mulowooza tebamanyi nnono naye bakimanyi kubanga obuyisiraamu buwango bwabwe kyovaolaga muyigiriyo ebisolo enkulu egenda okutuuka mu bamaakinge buli musiraamu anaasaddaaka ekisolo tebamukkiriza kwemwa wadde okumwa muno wadde wansi kubanga emala kukola saddaaka etuukirire lwaki temubimu oba temuli kunnono naye oliwe n'oli muntu mukulu mukyezaalibwa omanyi kimu kusaala swala ttaano ekigambo omanyi kimu bisimillahi rahmani rahimu alhamdulilahi rabbilalamin rahmani rahimu kubanga kyewakwata naye tomonya kyebitegeeza mulimu nesaala gye basabaawo waliwo ekigambo nja kibasomera mu maaso awo ku mikutu gyange baasoma oli ajja n'abisoma n'amala obisoma n'agenda ng'amanyi akedde kwesabira eyasuze nga mwavu naye ng'ekintu kyava okusoma kimugamba nti katonda waffe n'abatumebo musaalire ku nnabbi muhammad esuula eyo ngenda kibasomera ntegere nti ebintu byemusaba olusimba temukola ki nze nagamba ekituleetedde okukyawa ennono kutya kwogera ku bannaddiini abo mutya okufa
Ezileta tu kuchawa inmeme, kuchia kukama ndi mkatu chumulega de misina mtewege wako. Tewege wako ene si yaba warabu, yaba yudaya, yaba roma. Mwene mugama ntiyevitawe, novela ole mtu mkulu, nema kama nti yesu, sima yaba yudaya, yaba roma, wakoli sobalevi. Batu wandi kile paruwe zili mbaibuli, uwe waliko. Mkuliriza. Mumanyeti kariyama wanga kate kera enono yako. Chofona mapapa ya president weo wawela ye kawaka. Bate kere enono yako. Otele kwa mwenji. Njega la nyomu tebele mino. Tete tuwase kukuba bantu makanisa. Netuwa galamu kenyo usi. Nzeka tema. Nane yenono mchuwe chitivwa. Okunareta kwa.